Jebareko, banyama ne basebo tuwaniriza ku the update nga tugenda batu updatinga ku sports entertainment n'ebintu ebirala bingi byonna tugenda kuba tuyiba updatinga ku ne politics ky'okukola subscribe na page yaffe eyo tansi n'amawulire ga ttiimu y'abanaffe aba the Uganda Cranes. Uganda Cranes ejo yasambye omupiira gwa African Cup qualifiers nga gwabadde wakati wa Uganda Cranes ne ttiimu y'abanaffe aba Algeria nga gwagenze okukomekkereza na ttiimu y'abanaffe aba Uganda Cranes ekubidde omupiira 2-0 oluvannyuma Ramia Falu mu first half kulemerwa akanya kusanga singa akanya ako kanywedde omupiira tegwandibadde kyekimu okimanyi bulungi nti omupiira singa kusanga singa bakubye ikolayize eyo omupiira bangenze okudda mu second half nga attitude ndala attitude ngeyagala wini attitude ngeyagala kumamalire kusiga ti bakumye mu second half edda asajja babakulembedde baino okunoonya ikolayiza sajja babongedde bwongezi yakubiri naye nga subscribinga page ya feno tugenda banga tukwani ku tips z'okubetinga nga mpira gizeemu ejakakati mizibuzibu tobetinga kakati linda ng'empiira gididdemu ddala tugenda batukwazi transfer speculations zonna tugenda banga tuzikutuusaako wano ng'ekigwawo oba mu entertainment oba mu politikisi oba mu ki ekimu kigenda kuba nga kijja buzi mpozi n'amawulire agaliwo amalala gano goba aga Dennis Masinde Onyango agali ku munkuubo kitegeezebwa nti bali kumwogereza akomewo ku ttiimu bazanyi bangi abalitayalinze okuva ku mupiira ne bakomawo posikozi twamulaba ye yali aguviiriddeko ddala Manchester United neddamu nemuyita lyonoe Messi yagezaako oguwummulaawo ati sasaguwummula amuga toguwummula kati ne Onyango kyangu nnyo okudda ku ttiimu yanaffe aba Uganda damu n'atukwatira omupiira ne subscribinga muganda wange subscribinga awo.